abakozi abasanyufu is a backbone of a big, happy, strong business. Banange mwagala abakozi. Wano ku Bec Formye Bunga tuwebaza nnyo olw'okutuwagira. Mwebale kujja kusoma. Ate ekyo kitusanyusa nnyo kubanga naffe tumanya nti tutaddeko ku ttoffaali erizimba ku bantu. Mwebale abasoma mujjira ddala mu bungi. Mwebale nnyo mwebale ddala naye tubajjukiza nti tugenda koma mu November, December tetusomesa. Ye kubanga tubeera bize nnyo ne order za cake. So tuba tuddamu mu January. Temwerabira ebisale byaffe tebinnakyuka. Okuva we twaggulawo paka kati tetukyusanga bisale. 1 million shillings ng'ojja osoma. Okuwa emiwendo, ng'osalawo emiwendo gy'ogenda okuwa bakasitoma abo, okola otya? Banaye abaali basomye ku economics, mwe muli ku advantage nnene. Manya bumanya nti nno buli ky'okola oteekeddwa okufuna kye bayita profit oba amagoba. Oyinza okutandika eno n'osooka weesonyiwa amagoba katono, osobole okukola kye twayise market penetration. Awo n'oba by the way for market penetration oyinza n'okugenda ng'okyaginga cost yennyini, ebintu byo ng'obitunda at cost. Sente z'otaddemu zennyininnyini z'otunda waakiri zikomewo, abantu bagende nga bakumanya. Naye bw'ogenda nga product yo egenda ezitowa, by the way bino si bya tteeka, it is up to you. Naye bw'egenda nga egenda ezitowa, eteredde, etandise okulabika n'obulungi, make sure oteekako profit. So costinga product yonna, bala buli kimu ky'otaddemu. Bala buli kimu. Naye nga we mbagamba bulijjo, business mubaamu sacrifice. Nze namala emyaka egiwerera ddala nga 15 nga sifuna musaala. Nga sewa musaala, ng'ogwange gugendera muli nga gukyakola ki? Gukyakuza business. Kasitoba nga tofudde, osobodde okulya, weebase, osasudde renti, ebyo ebimu osobola okugira ng'obireka. Ogaininge ground, ozimbe kye bayita customer base, obungi bw'aba customer abo. Okay? Werekerezeemukko katono. Then otandika okubala kimu ku kimu. Otuuka ekiseera nze wano we ntudde olwaleero, natuuka ne ngamba Bec Formye abagiddukanya abalala, management team yange, tinaye, you're not paying me enough. Hey, my hours become expensive, kuba nange ntaddemu. Kati otuuka ku kiseera n'ogamba nange nteekwa okuba nga buli lunaku nzijjamu emitwalo ebiri ebiri mu bizinesi eno, nga ngiteeka bbali to save either for myself or for the business. So bala ebintu by'otaddemu, mubiraba wano, tubala ekyuma kino kidepreciatinga. Mubiraba ebyuma bino bidepreciatinga, eyo kosto ino giteekamu. Tujja bibalageyo waggulu ebyayonooneka. Bituuka ekiseera n'oba nga tukyayinza bikozesa, nga buli kikozesa kikolamu 3-4 ne kifa. Kuba kidepreciatinze, n'oba nga weetaaga ebipya. Bala depreciation, bala amasannyalaze, bala ekirungo kyonna ky'oteekamu, bala abakozi omusaala, balya. Ekifo ky'okereramu kyetaaga security. Abasasula rent naye omubale. Omutemetememu ogambe nti buli lunaku nteekeddwa okutoolayo 5,000 nga nteeka ku rent. Awo gye ng'obiteeka ku kiku product yo. Bala amazzi, bala emisolo, bala NSSF, bala pay as you earn, bibale. Emmotoka ezo bala nti emipiira gye zeetaaga amafuta, zeetaaga emipiira, weetaaga airtime, ebintu ebyo byonna bibale. Data. Kikulu nnyo. Wano oteekawo akasente swi. Omanyi nti n'okubeera ku TikTok ng'olaba vidiyo yigira kubala kati oli kuno oyiga. That is a cost ku your business. So data oyina omubala. Time. Ebiseera by'omala ng'okola. Kale oba osobodde ekyo n'okiteekamu salary, kiri even better. Okay?
sobala ebintu ebyo byonna byonna wammanga ne byendeseeyo olabe ngo at the end of it oteekako profit abamu bagiyita margin tiza margin n'agamba mbalira mu percentage nti oba ekintu kintuteeko sente bweziti nino gattako 5% nga ye profit yange okay then n'ekirala ekisemba y'obukulu tunuulira akatale kati leo China Town yazze tetumanyi oba container bayinayo nga 10 simanyi tunuulira akatale jukira abamu bagenda kuddukira wa eri so price yo erina okubanga egendana ne price endala tuyinza kujja wano gwe n'otunda omugaati gwo nina omugaati gw'enjagala ennyo ngugula ssenje kakaaga kakati gwe n'atuuka ku mudaala nga omugaati gwa mutwalo nja kubuuza ati ono kiki ennyo kiki ennyo atera abeerenga ddala kiki nnyo ddala ddala ng'omuntu ajja kulyako asanyuka ennyo nnyo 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 oba kiki simanyi it had better be worth it ng'ofudde ekintu ky'okubeera expensive era tukkirize nti engalo zino tezenkanankana bw'ogenda wano nti ogenda kupangisa bayimbi Jose Chameleone teyenkanankana ne Winnie Nywaji teyenkanankana n'Azawi teyenkana buli omu aba n'ebbeeyi ye era abantu abamwagala bamusasula naye gwe tuyinza kuva eno wakatandika bizinesi n'oyagala odiibule ki ebbeeyi tunula mu katale otegeere ekigenda mu maaso nja kubawa ku magezi gano kubanze nasobya bye nasobya nno bingi bye nayigirako okumala gakwata bantu gw'osanze ku kkubo Reverend wa Gambia ono muwe omulimu Sister wa Gambia ate mukwano gwange n'oba w'emirimu nga tebamanyi bumanyirivu kyo kikyamu kikyamu nnyo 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 ddala nga gye nkomezza abakugu mu kampani zino ennene kale zize nga zikula One is a manager and a good one. Manager jo kwogera on behalf of you, the business owner. Kale jo tandikira ebyo gwaba yiriba nabyo gwaba manager. Oluso bagwe ye managing oli weka. Ne jo genda okula ne mufuka bangi. Oyina okulaba ngo oteeka mu structures mu business yo. Manager muntu mukulu nnyo. Ata abenga akuwulira nga mutegeeragana. Okera kumacha oli bweru bakyusiza flight airport e flooding za joli mwabiwulira ne Dubai ya floodinga ko tosobola komawo wetaaga omuntu gw'osobola okuwa instructions ate bomulekedde bamuwulirize that's a good manager owookubiri accountant owamazima mbagamba wano bulijjo omusaayi gwa business ze ssente bw'otalondoola ssente zo bw'otafuna bazirondoola ekiddako kukola ki kubbira nga mu nnyanja zwi so accountant kikulu nnyo kuba ssente gwe musaayi gwa business omuntu owookusatu ate taba omu abantu kategori y'okusatu be bakozi abasanyufu ate essanyu lyabwe lisinziira ku gwe abasanyusa abasasula mu budde abawabi beetaaga abawabi bakozesa abakozi abasanyufu is a backbone of a big happy strong business bannange mwagala abakozi buli w'omutunuulira ng'alina kyakusaba jjukira nti abakozi bo bali kinaana egy'emirimu osobola ogikola ng'oli wekka bw'obanyiiza ne ba strikinga ekiddako so abakozi abasanyufu mu different departments abasanyufu b'owadde ebikola b'osasudde mu budde abajja okutegeera nga ebiseera bikalubye beba abantu abasatu manager accountant n'abasigadde ba staff actually bonna ba staff abasigadde ba staff abasanyufu abali motivated yes Bannange, generally in business, ebikisooka kyonna bino ebintu byonna Mukama y'abikola. Mukama y'abikola. Oluusi tebiba nnyo mu maanyi gaffe naye ogenda okulaba nga yakuwadde amaanyi.
agasobola okukola ekintu ekitaakukose. Kubanga ffenna tumanyi nti oluusi weyita omungi akosa. Weyita omungi akulemesa okuba ng'osobola okutambula okola emirimu gyo ng'ogikakkala bya bulungi. Yes? So ekigambo kya weyita ekyo mu business, oba oli mu business, olina okuyiga ekintu kye bayita self discipline. Ky'ova olaba nti abantu bakeera ne bakola ssente nnyingi nnyo naye tozikwata n'ozirya. Oyo yenna discipline. Kye kimu ne bino ebyokulya. Okubikolamu tekitegeeza nti olina kutestinga ku buli kimu. Olina okwekomako. Olina okwekomako ng'omuntu. Discipline kintu kikulu nnyo. So nze. One, ndya meals zange, ndya breakfast ne ndya lunch. Naye ekiro bwe zisukka ssaawa 12 sitera kulya. Bwe mpulira ng'enjala ennuma nga for example nga nvudde wala. Of course omubiri guba gukooye, gubadde strained a bit, oyinza okutuuka ng'owulira enjala ekuluma ekiro. Gezaako olye maybe fruits, nyowe ziba nnyingi zitya, tezijja kukosa ki weight wo. Bwe tutyo tusobola okukeepinga. Naye nga toyinza kulya buli ky'ombeegayiridde, toyinza kulya ku buli ky'okoze ki ky'ofumbye. Ne woba oyagadde kulyako, lyako katonotono. Kuba munnange weight oyo naye ayina ebizibu bye byaleeta. Mithe soka eriko cake business. Kwe kulowooza nti teri katale. Tyoba back for me akatale konna akatutti. Ekyo tekiriiyo. Tekiriiyo ekyokuba nti teriiyo market. Market tambula ogifune. Funa engeri gy'ogifuna. Tosigala wano woka nti nno kati nkolera wano Kampala woka weŋŋenda okutundira. Nedda. Reach out. Beera ku mitimbagano gino. Laga ebikolwa byo ebirungi. Product yo nga nnungi. Osobola giraga abantu ne bagigula. Bwe mba nsomesa ba student bange, mbasomesa business. Mwanyi kye mbagamba? Baatubaze wano this year. Census. Baatugamba tuli 46, about 46 million. Kale katugamba bali ya keke. Bali milioni 5. Abasobola okwejalabya. Kwa bagenda ne bagamba keke oluusi za kwejalabya. Okay, abasobola okwejalabyamu kuka na Ford it bali milioni 5. Kati zenja bagamba nti wano ku byuma bino byonna byonna. Ne tuba twesise nnyo ne tufumba. Ne tugamba leero tugenda kufumba keke nnyingi nnyo. Tetusobola kusukka keke 4. Abantu bakoowa ate tukola misana gyokka. Yeah? Ne kale tuyinza okugamba nti kati katukole shift. Naye era zirina okudekoratingibwa bingi, zirina okutambulizibwa. So oyine komo buli business etuka neegamba ekimala. Okay? That means fe tuba nga tufunye bakasitoma bino olunaku, waawo wasigaddewo bakasitoma 4,000,000 6,000,000 bonna baakubeera South. So tobeera eyo n'otya. Gwe tandika okukola. Myth ey'okubiri eri nti zino brand ennene tezijja kukkiriza kula. Ekyo si kituufu. Naffe twayingira akatale muno mwalimu brand ennene. Sijja zigendamu. Nga naawe omutunuulira n'omwegomba. Buli wateeka keeku wali n'oyagala ogisemberera okole ki? Ogyetegereze. Mumanye nti buli omu alina ekiseera kye. Tobeera awo ne weenyooma. Gwe kola. Ate Mukama ayinza okuba nga ye yasalawo nti gwe. Gwe agenda okutikka Uganda, gwe agenda okudda waggulu mu mwaka 2025. So teweenyooma. Just start working and keep at it. One, of course, kitwala muko time. Togenda kugula business olwaleero, after 1 month ogambe oyina ttiimu yo gyesiga. Ttiimu zizino, life is, life happens. Oluusi oba ozibuilding ze, nga wokibuilding ze ne kiyiika, kikyentegeeza. N'osanga ng'olinamu elements enkyamu mu ttiimu yo. Ate abamu batandika nga balungi naye ne bakyuka. Olina jja ng'abadde akola bulungi myaka 5 ate n'atandika okubba. Si ebyo byonna bibeeramu. So kyetaaga patience, number one. Kyetaaga okubeera clear about your values as a business. N'obeera clear about your values, n'ofuba okulaba nga n'abantu b'okola nabo bonna bazitegeera.
Fuwano values ezimu ze tuyimirirako. Kubeera bw'amazima. Eri abantu be tukolagana nabo. Supplier wano nze ne wempita mu Kampala. Setaga escort. Sina muntu ammanja senti. Ziyinza okuwanga za mu bank naye ne mu bank nzisasula. Ate mu budde. Toyinza kukwata bintu bya supplier n'obitwala. Akwesiza kuwadde ebintu bya bukaddaana. Naye alina edduuka. Naye alina abakozi baasasula, alina rent. Wala okufuna zino miliyoni 8 ng'obukodda ku mulala. Nga naye akuwaana ng'obukodda. Eno ogula Range Rover. Oigula Range Rover weepostinga ku TikTok bakulabe. Kyokka ng'oli ku ssente z'abalala, ntuuyo z'abalala, z'ogulamu ebintu ebyaki, ebya luxury. So, muyige okulaba nga abantu be mukola nabo bategeera values ze muyimiriddeko. Is it timekeeping? Is it honesty? Is it going the extra mile to serve your client? Bakitegeere. So, w'otuukira ku makya n'ogamba leero tuyina embaga 22, tugenda kkeera ssaawa 12. Bonna bajja kubaawo awo. So ebintu ebyo byakuyigiriza na kujjukiza all the time. Nabagamba business teriimu butiitiizi. Tandika ng'otya naye laba ng'obujjawo. Nze by the way nali mutiitiizi. Naye kati, excuse me, no, tonyigira mu ttooke. Wadde wabaawo ebitusukkako oluusi, naye tosaana kuba mutiitiizi. Ate jjukira n'abakugoberera abalala. Bano b'okola nabo, nabo baba bakutunuulidde. Ebintu ebizibu bigwawo anytime. Twaliko wano lumu omuti gwa neighbor waffe nga guli wano kumpi. Ne gutandika ogw'amasannyalaze, ne gujjako omuliro. Gwaliwo loose connection ndowooza. Emita zaayaka ezaali kanti za plastic ng'omuliro ne zitandika okumeltinga omuliro nga guggwa wati twa. Emisinde egyali wano. Nenze nagamba nno kati nze we nadduka abalaba naakola ki. Era bw'oyimirira ogenda okulaba nga bakomyewo. Twalina waawo omusenyu oli n'agukwata nga waasuula buli muliro ogugwa nga wetusuulako paka fire brigade we yatuuka. So in business temuli butiitiizi. Leadership, in fact the saying goes, waliwo omwami bamuyita John Maxwell. Abasobola okusoma obutaawo bwe mbusome. He's a leadership coach. Very, very good. Alina ebigambo byayogera. Everything rises and falls on leadership. Kati bw'oba gwe leader, omutawaana guguddewo, tonnafa, byanjawulo ng'ofudde. Naye omutawaana guguddewo tegukusse. Olaba omuliro naawe ng'odduka. Ate omuliro guli wali meter 2 from you. You can't run. Do whatever you can. Yimirira okubira fire brigade. Oluusi bagamba n'ekyokkola. Basobola okugamba move away, move your cars, mujeeko main switch. Oyina obitegeera ebyo. N'olaga abalala abakugoberera nti no, you're in control. So team, nga w'ombuuzizza, teams are built on good leadership. Your team should be able to have trust in you. When you're faced with a challenge, like I said, fena challenge tuzifuna. Ne team yo neraba nti you can stand up for your rights, number one. Kuba oluusi waliwo aba authorities abamu bajja ne baagala otunyigiriza. Najja n'asanga ekipande kyo waggulu ku kizimbe, kiri ku kizimbe kyo. Kwennyininnyini okitadde ku wooliyo, n'agamba kiwanuleyo, tewakisasudde. Kati ng'oddayo ng'osoma, ogamba nedda lindako. Ddayo osome, otegeera amateeka ga KCCA gagamba ki ku bipande. Ddayo osome otegeere nti nno wemba wano ne outlet ki kye neetaaga okukola. Abakozi bange nina bakukola test ki? Waliwo health checks KCCA ze yeetaaga. Omukozi wo afaanana atya? KCCA yagala ekifo kibeere kiyonjo. Gwe omukozi wo y'alina enjala ezisinga ki? Obuwanvu. Call them to order. So that is how teams are built. Keep doing the right thing. So that nae authorities webajja, nebajja nebagamba, oh, you've passed the test. Nawe owulira ng'osanyuse. Ate nawo nebagamba, okay, to
tugoberera amateeka era we can trust this leader. Ba customer abaffe abalungi. Okutandika 1st October wandiguze keke. Oba ntonetya buli agenda ogula keke agenda kufuna ekirabo nga ate kiri healthy. Babidde ku bibuuzo. A healthy gift. Customer appreciation week month ye October. For ready order twazifunye eziwerera ddala. Olwaliwo twakoze ya MTN. Abaana abaako ku TikTok mujja giraba footage. Nga nyeneti map of Uganda mugenda giraba. N'abaagi tusabe ne batusasula beewuunyiza eno keeki yonna yonna. Ne MTN ebadde appreciating momo pe nga ba appreciating ba customer waabwe aba momo. Yeah? So tugenda basiima. Naye naawe oba ng'oli eyo ng'oyagala okusiima abantu abakuwadde ku ssente. In this era of obwavu of economic difficulty, omuntu wakwata mu paasi ye n'akuwa ku ssente, banaye osaanye omusiime. So this October tugenda mu customer appreciation week. We are going to appreciate naye naabo abaagala tubayambeko. Tukuterekeyo message gy'oyagala. Come to us. We're going to give you customized boxes. Ngazizi labeled mu your company label logos as long as ngotugambye mangu nokola order nosasulako tulyoke tuyimbule keke ekibuga kya Kampala kyonna kirye. Na walawo na jinjambara tubatumidde mwenna kuba tusiteeka wano bulijjo ku taxi ne ku bus ne zituuka. Ebintu ebituyamba okusigaza ba customer biri bintu nga bitaano wadde waliyo ebirala. Ekisooka olina okubanga oli flexible ng'oli mu service olina okubanga toli rigid. Nze mwangambye saawa nnya mugenda kulya emmere temunnyumiza mbu nno omugenyi omukulu tannatuuka kangisaavye nze mwabamanyi oba ewola ekyo kikyamu. Okay, so olina okuba flexible kuba ebintu bikyuka essaawa yonna. Ekyo kimu olina okuwa service ennungi product yo nga nnungi. Wemba oba otunda lugoye ngoye njagala nkuguleko olugoye luno nnyumye ndwambala emyaka gyange nga ebiri nga teluyulise yulise. We lubanga lwa kala kati tekinyuma nnyo singa eyanteerako akabonero kano nga red araninga nga red avaamu kala red yenna n'akulukuta n'ayingira white mba so akuddamu kukola ki kulwambala. Kati w'okola ekikyamu ng'ekyo kasitoma kimukaluubiriza okukomawo okuggyako nga weetonze nga weetonze nnyo. Ekyokusatu ebbeeyi gy'otundirako ebintu ebbeeyi bannange kikulu ate naddala ng'olina competition abantu bajja kwebuuza lwaki engoye z'ono zeezimu bonna basuubula China lwaki ezoono azitunda emitwalo etaano gwe n'otunda 15. Bannange mujje omululu mu business. Gy'omululu mu business ozimbe brandi yo otuuke ekiseera nga oli ne waba azinira ku mpiso. By the way osobola okutuuka ekiseera ng'ate gwe aseera ng'osobola okulinnyisa ebbeeyi n'oseera. Naye oli ne waba azinira ku mpiso ng'ali kiipa ng'abantu baakumatira dda. Ekyo kye tutegeeza nga tugamba tunulanga wala. Our customer retention wabeerera omukulu. Customer retention kwewaayo, it is sacrifice. Fe twali tuweereza tuwaddeko customer cake byali bibbo. Nga ekibba nti okola ekya wansi n'ekisaanikira. Ebisaanikira ebibiri ne bisigala nga cake egenda mityana. Era ne basimbula ne bagenda. Ng'ate omukolo gwa lunaku olwo. Basimbula ggulo limu ne bakimanya ku makya nti ebibbe ebibikkako byasigadde. Kati awo ogamba aweereza ssente endala eyabikimye lwaki teyabitutte. No, weewaayo n'oteekamu ssente. Kasitoma oyo ajja kusigala ng'akwewuunya number one nti omaking the sure nti nno essanyu lye ku mukolo is paramount, kye kisinga obukulu okusinga obwo obusente bw'oyagala okukola ki obutejjaako. Essanyu ly'omuntu gw'osaavinga kye kisinga obukulu. Wano keeke owa booda ayinza okuba yagitwala n'agyonoona. Customer already yabadde ne budget. Kakati w'opimamu nti nno keeke 10 ze ntunze buli omu asasudde okusasula okukolayo keeke endala kye kinaakujja
kinaakutwalira kiki ekikyo. Banaye muyiga okubeera n'omutima omugabi. Ate tunuulira nnyo customer ki gw'odiiringa naye. Long term customers, loyal customers, loyal be bantu abafana abafiira work for you. Asobola n'okuteekawo omukono baguteme. Loyalty y'aba customer kikulu nnyo. W'olaba nga customer oyo abadde loyal, abamu ffe tubajjeyo na ku graduation nga bamutikkidde mu university ne tutandika wuyo mbaga. N'afumbirwa n'azaala omwana asooka, owookubiri, owookusatu, owookuna, ezo birthday zifuuse mukaaga, baawe n'abaana bana ne mubaamu okubatiza. N'abaze ku mukolo gwabwe nabo ne balya keeke, nabo ne basiima. Abo bonna ba customer. Kati keeke y'emu eyonoonese mu myaka ena, kiba kikujjako ki okugiddamu at your cost. Let that be the appreciation you're giving that customer. Kati obo kati mwebaze bwotyo. Mwebaze muweeyo ku kyobwerere. Yes, ebintu biyinza okuba tebizze bulungi, wakoze keeke, ekututteko ssente. Naye weeweeyo. Ffe tutyo tubuildinze brand zino. We make sure we are also loyal. Loyalty tugiddiza. Naffe tufiirawo ku bakasitoma baffe. N'oba ng'omuyiwirawo omubiri. Ffe bakasitoma batubikira wano. N'akubikira ng'ate omumanyi alina ssente. Nti muntu oba mugagga. N'akutta essimu n'agamba brother ng'afudde. N'olemwa n'omuweerezaayo emitwalo etaano n'omugamba kankuziikireko. Buntu butono nnyo by the way. Butono nnyo. Ate kambabuulireyo akakodyo akalala. Buli omu ayagala nnyo bakasitoma abagagga. Kuba baleeta emikolo minene g'emazima. Buli omu ayagala bakasitoma abagagga. Baleeta emikolo minene ate many times tebalamuza. Abo bakukolera kinene nnyo wakati mu mwaka eyo ng'obafunyeemu nga bana bataano. Okay? Naye okimanye nti abagagga baagala okuddizibwa. Kubanga batono nnyo ababawa. Batono nnyo nnyo nnyo. Ekyo kigenda n'eri baganda baffe abali ebweru. Tugenda ne tubeera wano ne tulowooza nti bo balina nnyo. Kubajja wano bambi yeetegese mwaka munamba oba ebiri abadde acapa n'atereka pawundi ze oba ddoola. Najja nga wabawa abagulidde engatto biki biki. Nze nina maama wange abeera mu America. Naye bannange we namusitulira, we namugulira gomasi. Essanyu ng'ajjukira abadde atuwaffe emyaka mingi. Naye luno n'ogamba kanange muddizeeko. Mukiyige ekyo bannange, mukiyige. It goes to customers as well. Ng'aba relative wembi bagambye. Omuntu omugagga tatera kufuna bambi. Era manya nti akwatibwako nnyo ng'omuddiza. Nnyo, nnyo, nnyo. Era nga bwe mbagambye, ebintu bino bitambulira nnyo ku experience. Naye tekitegeeza nti bw'oba mupya tosobola kuyiga. Bitambulira nnyo mu experience n'okwebuuza ku bamanyi okusinga. Ate mmwe mwesiimye ab'ennaku zino. Social media w'eri, Google, Instagram, abantu bateekako obuvidiyo. Naye nga experience ffezze etulaga. Naffe twali tufunye ku nsobi, njabalaga ku keeke egudde. Ate ng'egudde mu mmotoka yaffe. Hei, twali naffe be tubifuna. Naye w'omujja nga mugenda mugaining experience n'omanya. Kati keeke ye yagwa, yagwira mu mmotoka yaffe lwa kkubo liseerera. It was beyond us, kaali kaserengeto ng'ate kkubo lya ttaka. Keeke n'egwa. Ate tolabanga nga keeke egwiridde mu mmotoka, meaning omusango guba gugwo. Aba business muwulira waliwo w'okkiriza nti omusango gugwo. Omusango ekituufu gwali gwa kkubo. Ate tetusobola nakunenya Katonda kubanga Mukama amanyi ekituufu. Ye asalawo nga bwe tugamba omutonzi waffe y'asalawo. Kati mu kiseera ekyo ekkubo lyali terinnakolebwa
ateri ataka, ateri serera, emoto kane kolachi, nesera oti neyebi nula weti keke negwa. Eh? Pose question ya feyaba deku, okutambuza keke. So fena okusomozo ko tukutuka muna yero akuwa tugenze tumanyira. Wanobera ne customer na omugamba tosa keke mumuto. Batisa akabonda abantu bali mu taxi bali mu 19 already bali overgundi ba overloading abantu mulimu abana mulimu ebintu bagenda kwanjula iganga keke baagala bajinyige nyigumu banange muwulirizenga advice ya service provider muwulirizenga advice wagamba keke tojisa mu moto tochikola wagamba jiteka wali flat chikole saba kola mu cakes. Keki zetaga chifunga chiri flat. Chechisoke wako. Kuwa wantunga wali flat wewati. Te wali nsongarachi keke vye kulachi. Iyo naoneka. Then avuga. Aino kufuga nobwe gendereza. Evinya biite mumpola. Hamp. Abantumuge nane musimbula wanoleti. Ogenda wala. Omufuzi nalioka kuwa hamp. Katilaba keke webuka weti. Bwedireba yegunda obweti nga icing a cracking. Endala tuziteeka mu box ne tujetoloza ebintu ebinaji shielding. Noteekamu waliwo video gye twalina ne tubalaga bubble wrap. Ojetoloza bubble wrap woti. Ebenga ne weyuga yuga ngedde eno neno tekona kuki ku box. Then ne icing gw'okozesa. I know kuba firm enough to handle. Bwoba olaba nga keke eyo tosaana jipanga madaala wano Kampala tochikola. Kitegeezo ino genderako. Era ssente ezo bwo ina munango zisaba. Kuba ogenda kuleka wano emirimu gyo. Emikolo gya up country si myangu. Nga wengambe kati ffe abaludde mu business tumanya. Era osooka n'obuuza gye tulaga wa. Wetuva kukubo tuyingira kyenkana ki ate ne bakasitoma kambabuulire mulekeraawo okutulimba yogeranga amazima amazima gakufuula ow'eddembe ojja kulimba service provider ng'ate gwe kennyini oli mukwekuba amasasi mu bigere nze nafunako omukyala nga mugagga muvundu bakulembeze baffe wano sijja kwogerayo gye twalitwala keeki yayogerayo nga nange simanyiyo bulungi mu North. Nantegeza bulungi nti neetaaga essaawa bbiri okuva e Kampala okutuuka gye tulaga. Twali tulina kuyitira mukono jjinja tweyongereyeyo mu East. Then Soroti eyo. Nange ate bambi kataala waabwe ganzikirizanga obusente musaba butono. 2 hours twali mukono, twali jjinja ku Nile, twayita Kayunga. 2 hours nga tutuuse wa jjinja. Nitoka tutaandika jani, uyo tirinyi, uyo wa. Eyo! Nuli okova kukola sinoda munda. Ningamba iyo mchalo ono. Kusentezo naza alina. Yatide kunsa sula mafuta. Yandi mbuli da mazima. Banaye mubelenga ba mazima. Mbuli la mazima. Ngendo okuva wanonga ntege denti jani. Jani yali ya awazi mukaga oba tano. Omukolo gwe twaguvaako saawa 3 ogw'ekiro twatuuka wano saawa 8. Ate ekiro tekuba na traffic. So abatuwa emirimu mwogerenga amazima. Waliwo bannaffe abadekoreta. Agenda na postinga video n'owulira nga omusaasidde. Ekubo bi ne bamulaga venue nga nnimiro. Nga alino jibodinga. Nimiro ewedde emirimu. Nga tewakaluba na kaluba. Kyokka mwetaaga wabeere straight. Mwogerenga amazima ba customer tubeegayiridde. Awo kijja kwanguyiza nange agenda okutransportinga. Mbuulira section y'ekkubo eno mbi. Wano bakolawo waliwo enfuufu. Nfune emmotoka nga SC ekola bulungi. Tetwagala nfuufu egende ku byakulyabyo. Okay? Be honest. Yes. Kati bannange nga we mmanyi tugenda mu Independence ya fe mu October muno 9th October will be our Independence Day. Bannaye fe natubayozaayoza
Umayi buli mwaka gwetu baamu nga tuli balamu tulina okwebaza Katonda. So independence eno. Twagala tubakolere cake. Let us be patriotic. Patriotic kitegeeza okuba ng'oyagala ensi yo. Irrespective of ebigirimu. Let us be patriotic. Ebisomoza bingi. But eno ye waffe, this is our home. Let us be patriotic. Kola yoka keke kaliko bu flag bwa Uganda. Serving abana ba waka, abali mu day school. At least obalage nti munange ensi yaffe yeno, flag yaffe yeno, katujagale. Kwawe tukyajagale, ani anajitwagalira. So tugenda bakola yo keke, tuzisaleko kone ku bei. Abana azinona the day before kasteba nga ya independence, ojagala kwa independence colors. Era tugenda zibalaga wano options. Abantu abazikoze. Celebrate. Enesi yaffe katujagale. Katujagale. When we start there, ebira bijja genda bitereera mpola. Obubaka bwange obusemba eri abatulaba. Banenga onoowa munno omulimu. Fena tubeere bamazima. Tubeere bamazima. Buli omu abenga yeeteeka mu ngatto z'oyo omuntu gwawa omulimu. Bw'oba ekifo gye ntwala keeke kiri wala mbuulira amazima. Bw'oba mu butuufu omukolo gw'okugenda kutandika kiro, mbuulira amazima. Tonkeeza nnyo nsibeyo nga ntudde ate nveyo ssaawa 9 ogw'ekiro. Fenna twogera amazima. It will be a much better place. Wanensi yaffe, wano Kampala yaffe, Uganda yaffe ejja kufuuka nga kifo kirungi okusinga bw'oba oli awo kibadde kati. Beg for me, kiss and more.